Right, omulungi atugoberera ku mukutu ogwa Credible Media UG. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ganja Fadi gemanya tubaza okulayika anti mutambula naffe nabwe ekyo tubasaba okusubscribinga kikulu okulayikinga awamu n'okusharinga content waffe twongera okulabika ntambula ffenna wakati mu kuba torch n'okumulungula n'okubatuusaako amawulire gonna nga begatambula e Kampala Uganda mu aspects zonna. Nayo kusingira ddala mu kisawe kya byabukulembeze kisawe kya byabufuzi eggwanga Uganda tujja ne tubawa amawulire sawa zino agali mu kutambula ge g'abakulu abeesowoddeyo ne baba ne press conference ne bakakasa eggwanga nti baawandiisizza ekisinde ekyali ekisinde kati baakifudde kibiina kye baatuumye People Power Front. People Power Front baga nti kyali kisinde kye batandikawo ne bannaabo ab'enjawulo omuli omukulembeze w'ekibiina ki National Unity Platform ow'ekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bannaabo abalala mbubbo ne basalawo okukola National Unity Platform, then People Power ne bagisuulirira. Kaakati bano bo ne bagoba ku process efuula People Power ekibiina, era wali mu kwanjula baalaze nti akabonero k'ekibiina ekikonde kyetubadde twanga kikozesebwa nnyo bannaffe aba National Unity Platform, ekikonde ekiri mu maapu y'eggwanga, then n'omubala ogwa People Power our power baga nti bino byonna baabiwandiisizza mu mateeka era tebaagala kuddamu kulaba kibiina kyonna oba muntu yenna abikozesa. Ne batulaga ne langi z'ekibiina mu mbeera ezifaananako bwe zityo. So kino nno kyakoze amawulire mangi nnyo nnyini ddala. Ne bagamba abakulu bano babala ki bonna nga bwe babadde abamu tuzze tubalaba nga bali close n'owekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu mu byobufuzi. So bye balangiridde ne bye bayogedde byonna SG ow'ekibiina ki National Unity Platform ow'ekitiibwa David Lewis Rubongo yavuddeyo n'abijungulula era alina obubaka bw'abaweereza n'obubaka bw'atuusizza ku bannayuganda. So okuva abakulu we baatongozza eggwanga lyonna libadde lirinda okuwulira ki ekiva eri obukulembeze bwa National Unity Platform. SG David Lewis Rubongoya avuddeyo n'attaanya ebigambo bingi oba oliawo bye tubaleetedde n'abawagizi ba National Unity Platform tugenda kulabika nti tufuna ku ndowooza zaabwe ez'enjawulo bano ekigendererwa kyabwe ki. So tugenda bibawa then tubawe n'abakulu bali nga banveiringa People Power Front nga bwe bagiyise, then tubawe SG tubaweko ne ku bawagizi ba National Unity Platform nga bawa opinions zaabwe ez'enjawulo ku nsonga eno. Naye nga programu eno tutambula ne bannaffe abajjora mu financial services bano nno beewaayo okukwatizaako ku baana ab'obuwala okugenda ebweru okukola ggwanga lya Jordan, Saudi Arabia, Qatar, Dubai naye ng'obusobozi bw'ensimbi tebuliwo. Passport oyina toyina byonna babikwatizaako osasula otandise okukola. Okumanya ebisingawo ku nteekateeka eno yita ku namba y'essimu 075 26 73640 075 noti osobole okulabika nti omanya ebisingawo ku nteekateeka eno. Katusooke tubawe abakulu bali nga banveiringa then tubawe n'okwanukula kwa David Lewis Rubongo yakwabaanukudde tufuneko ne opinions ez'abawagizi ba National Unity Platform ab'enjawulo ku nsonga eno. Katusooke tubawe SG then tubawe byonna nga bwe muteekeddwa okulabika nti mubifuna. Fellow Ugandans, ladies and gentlemen, all protocol observed, we are here for the inauguration promotion of People Power Front. I do welcome everyone. Nja kusooka okwetonda olw'obudde bano mawulire babayiseeko essaawa nga zikyali naye wadde ebiteganyiza netulaba okutandika. Tuli wano mu kutongoza oba mu kubanjulira ekibiina ekimaliriza emisoso wadde kibaddewo naye kimaliriza emisoso gy'okwewandiisa kye tuyita People Power Front. Kusookera ddala nja kwanjula ttiimu
yetulinayo wano ku budde buno, then oluvannyuma Secretary General w'ekibiina ajja kuba nga tuyisa mu lunaku. Okusookera ddala eddoboozi nga yenze Haji Misango Musa, nga yenze ssentebe ow'ekibiina People Power Front in acting position paka nga maze okukakasibwa ku lunaku olwo. Ku mukono gwange wano wetunudde ye mukulu Mulamba John nga memba ku batandisi ab'ekibiina kya People Power Front. Mukulu ono andi wano ku lusegere nga ye muwandiisi w'ekibiina gwe tuyita Secretary General mukulu Spartan Mukad Achilles. Awo amuddako nga omukulu oyo yatwala ebendobendo erya Central Uganda nga ye mukulu Lutal Robert era munnamateeka omukutifu, nga saawa eno wenjogerera ye tiimu eriwo, naye olw'obudde waliwo tiimu endala abali mu kkubo naye lwakuba nti bava wala, bava Arua, nga kwe kuli omwogezi ow'ekibiina mukulu Epek Julius, kuliko ne munnamateeka w'ekibiina mukulu Sadat Salim ne bamemba abalala okuva amambuka ag'eggwanga bali mu kkubo bajja bwe batusanga nga tukyali wano kijja kuba kirungi basanga tumali. Nga waliwo abantu ababadde batudde mu kifo ekimu, sitera nnyo okwagala kukozesa olulimi oba oli awo omuntu ayinza okuyita oluvoola, naye kataabu nze ndabye bayaaye, kubanga bw'oba nga oli awo ng'otudde wali nga oyambadde bereti y'abanno, oli mu kwogera People Power era nga bw'owanika ekikonde nga tomanyi nakye bitegeeza, tomanyi gye byava. Nalabye oyo munnamateeka gwe badde naye gwe bayita Lutalo Robert abadde mu scandal after scandal, yawolereza ono yakola ki, ebintu bingi nnyo byabadde akola ebyenjawulo, era ebifaananyi mbadde ndaba bitambula ku mitimbagano, ali mu nkayana za NRM nkyali mu kukola ki. Kakati abo abamu mubamanyi political dealers nti buli kalulu bwe kasembera waliwo ebibinja ebivaayo, naye bivaayo lwaki? Kubanga bimanye enkola ya Museveni nti ye buli tusemberera akalulu atandika okunoonya ani gwenkozesa, ogezaako okusala speed bano, ogezaako okubaja ku mulamwa, ogezaako okuba divertinga, nga bwe bakola mu kalulu akagwa. Mujjukira mu kalulu akagwa bwe twamala okuteekayo ekibiina kyaffe ne bawamba Kibalama ne batandika omumwogeza ebigambo bitategeerekeka, n'agamba kati bano bansuubiza miliyoni 5 eza dola, olala n'ayogera ki, bwe yamala n'avaayo n'agamba abasajja bamuwamba ne bamugjamu enjala ne bamukubakuba n'ebirala bwe bityo. Kaakati era nga bwe tusemberera akalulu era babizeemu nga bwe balaba batandise okuvaayo ebibinja bwe bityo, twagadde bategeeza nti ekisooka teri kibiina mu mateeka kye bayita People Power Front oba People Power Movement oba kyonna kyonna ekyekuusa ku linnya eryo, kubanga erinnya eryo ye slogan y'ekibiina kyaffe. Bwe twakola enongosereza mu ssemateeka waffe wa NUP, slogan y'ekibiina twagikyusa nefuuka People Power, our power, our power, People Power. Kitegeeza kyekyo, ate ffe abaasooka okukola ki? Okugigazeetinga. Kino kyenkutte wano kyapa kya gavumenti kye bayita gazeti, era kiraga bulungi nnyo nti slogan y'ekibiina kyaffe kuvoolo tawamiruka w'ekibiina kyaffe ya adoptinga eno constitution neteekamu slogan empya eya People Power, our power. Kitegeeza kyekyo nti teri kibiina kyonna kyonna ekikkirizibwa okuvaayo ne kiregisteringa slogan eyo oba ne kiregisteringa erinnya erikwatagana ne People Power. Ekyokubiri, ebintu byonna byonna bye tukozesa tuze nga tubagamba nti People Power ye movement gye tulimu. People Power ekulemberwa President Kyagulanyi Ssentamu Robert. People Power erina ekibiina kye bayita National Unity Platform. So omuntu yenna ayagala kutegeera enkolagana wakati wa People Power ne NUP ndowooza akitegedde.
ngabo tutalanya kubagamba, we have a political party. We are not just a political party, but we have a political party. Fe twetunuliranga banakisinde cha people power. Naye mwebyo kubanga twali twagala kufuna electoral platform nebirala tusalawo tutandikewo ekibiina ky'ebyobufuzi ekya National Unity Platform. N'olwekyo wano omutudde kyekitebe kya National Unity Platform naye ate ne people power eri wano. Ekisembayo nti abo abantu abamu abayaayi n'abalala bwe batyo balina okubeera nga bakimanyi bulijjo nti erinnya si kyekikufuula kyoli. Obadde balaba nga bali awo batudde ng'abayaaye bali kugamba bye bakola tebitegeerekeka. Kakati ekibiina ne bw'ovaayo n'ogamba nti kati olunaku olwaleero nsazeewo okweyita Robert Sentamu Kyagulanyi tolifuuka president waffe ono gwe tubeera naye wano kubanga obalaba abamu nga bagezaako okweyita amannya agatali gaabwe biki. Kakati tosobola nebo kwegamba abo kyengezaako bagamba ne bwe bavaayo ne bagamba nti kati beeyise ba people power tebalifuuka ba people power kubanga people power tebamanyi first of all ekyo kivaawa, tebamanyi idea kikyetegeeza. Nebo bagamba nti mwetike people power n'eddakiika emu tebasobola gyetika kubanga tebagimanyi na kyetegeeza. So twagadde okugumya abantu baffe nti nga tugenda mu kulonda General Museveni ne system of course okuba nti babeera available nnyo okwaniriza abantu bwe batyo mukyakulaba ebintu bingi nnyo nga bavaavaayo muzze mulaba mu kalulu akagwa mwalaba waliwo abaavaayo ne bagamba nti ate pulezidenti wamwe teyasoma ne bagenda mu kooti ne bagezaako okukola ki ne bavaayo ne batwala mu kooti nti ekibiina temwakifuna mu mateeka ne bavaayo ate ne baleeta omusango omulala ne bavaayo ne baleeta kino. So mujja kubalaba just batandikidde ku kino naye tusuubira bingi nnyo era ne information gye tulina nti kati ng'omusango gwe twawaba ku nsonga za constitution gwe batuwaabira ku nsonga za constitution eno naffe ne tuteekamu application okuva olwo ne kati tewulirwangako bagiteeka mu maaso g'omulamuzi gwe bayita Singiza oyo emisango gy'abadde asala mugimanyi bulungi nnyo kati nawulira bamutwala mu Judicial Service Commission naye up to now eyo application yaffe tekolebwangako kubanga bakimanyi nti kino kya byabufuzi era twawulira gye buvuddeko awo gye baliize tusemberera akalulu oba oli awo bagusale in one or the other ogezaako okutijja ku balance naye byonna byonna bonoona budde tebiina kye bitukola tebiina kye bitegeeza ffe tuyimiridde ku nsonga gye tuyimiriddeko era tebalina kye batugamba basically mwebale nnyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abuluganda olwaliwo nyina ensonga bbiri zokka ze njagala okwogerako. Ensonga esooka ya mubaka gwe bayita Richard Lumu wasaidize emitiyana bwemba mwerabidde eyo yavaayoko nga ayagala ennonda gye balondamu leader opposition ekyuke nga ekimukozesa ekyo ayagala leader of opposition gyolesere abeere nga jibwa kuba leader opposition nga kyagamba nti buli kibiina kyonna ekiri ku opposition kiteekeddwa okusimba omuntu gwe kyagala era kiteekeddwa okulonda omuntu gwe kyagala. So ng'ekiriwo kati mu mateeka nti ekibiina ekisinza ababaka abangi mu parliament ku ludda oluvuganya gavumenti kyekironda leader opposition oyo gwe njogerako oyo ndoza mmotegedde. Avuddeyo n'agamba nti mu bo ng'abali ku ludda oluvuganya gavumenti bo tebalina kye baakoze ku ky'okuleeta omuntu omu yabavuganya Museveni. Mukulu nziza n'okutegeeza nti Museveni bw'abanga alina omulogo gwe yakozesa okubalogamu mu bantu mu okubasiriwaza okubatuusa kwerovo gye muliko amazima gali nti amusasule kubanga yabaloga nnyo yabasiriwaza nnyo temutegeera temujja kutegeera era temulitegeera. Ebbanga lyonna buli kulonda kwagenda okutuuka oyo kasasiro gwe muddamu wakuwoza Museveni tuleeta muntu omu temukikolangako era temubeerangako successful mu kyo still era bye mukyakomawo bye mukyagijemba mu bantu nga mbagala okuleeta omuntu omu yaba yeesimba kuvuganya Museveni. Sebo ekyokutasimbawo omuntu omu okuvuganya Museveni si kyekibiniriza Museveni mbuyinza. Ekibiniriza Museveni mbuyinza kubba kalulu ng'akozesa amagye ne poliisi awamu n'ekitongole ky'ebyokulonda nga yeeyambisa n'abantu abatooletoole nga mmwe ne mukama wammwe Mpuuga nga kabulugupu kamwe bwe mukamanyi mumuyambye Museveni era mumukuumidde Museveni mu buyinza mmwe abayitibwa bannabyabufuzi. Era kyongola nti nsanyukira nnyo omukulembeze wange olw'empulanga agamba ekigambo nti siri munnabyabufuzi. Nze ndi revolutionary leader ndi mukulembeze wa nkyukakyuka ekyo kye kisinga okunsanyusa kubanga mmwe abayitibwa bannabyabufuzi muli
muli babi nnyo muli babbi muli babiyaye muli bamululu buli kimu kyonna kiri kummwe oba okitegeera sebo muli baddembe okuleeta bonna abakulembeze bemwagala oba muleese 10 Museveni n'abeerawo 11 oba muleese 2 Museveni n'abeerawo 21 ffe tulina omukulembeze omu yekka faga nankyukakyuka tulina omukulembeze omu yekka bamwita Robert Kyagulanyi Ssentamu yagenda okuvuganya Museveni era yagenda okujja Museveni mu buyinza nga tuyita mu kiyitibwa protest vote kati mwaba kyatagalira eyo simanyi tunoonya muntu omu yaba yesimba ku Museveni mugira mu kyatagalira eyo malwa gammwe ffe twasimbula dda tunatera tutuuka gye tulaga twabaleka dda mukyali mu kulwanira ebitano mpuuga bye yabba mujja mubeere gye muba mulobera oyo mumazi ekyokubiri bannaye mulindirire okulaba omuntu ajja okuvaayo agende mu kooti awaabire His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu nti lwaki yeeyita erinnya lya Bobi Wine muteeke waaga mugenda kirabako gye bujja mu bbanga tono nnyo oli ajja kujja agambe nti nze Bobi Wine ajjayo n'empapula eziriko amanya ge ag'obuzaale nga ye Bobi Wine era agambe nti okuva n'olwali saagala kuddamu kulya muntu yenna ayita Bobi Wine mu Uganda abuuze nti Kyagulanyi bw'aba ayina empapula ze ez'obuzaale nga kuliko erinnya lya Bobi Wine alyeyite bwe liba teririiko taddamu n'alyeyita mukirindire mujja kiraba kulina eddalu abatufuga lye bagudde n'ekyo mujja kirabako ekibasumbuwa kiri kimu banoonya amaanyi ga Bobi Wine gali luddawa gali mu kumuyita Bobi Wine amaanyi gali mu kubeera kukozesa kigambo people power our power wali amaanyi ge gali mu ki kuba bakoze buli kimu kyonna ekisoboka ne battako ne kube basse n'amanyi nti obola be balimu amaanyi ga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bigwa butaka olwo navaayo embagamba ke mabega eyo nti empuuga ne kaguruupu ke baba obumbi 43 ng'ekibiziwasa ssente ezo bagenda kuggulawo oba kufoomingawo ekibiina kye bayita People Power Front era nga bajja kuteekateeka omukolo gaggadde mu Uganda yonna baguteeke Kololo bakintroducinge eri eggwanga lyonna Uganda oba okitegeera nga balaga nti bo be ba People Power abatuufu nti ono Bobi Wine yaliko wa People Power n'agivaamu n'agenda mu NUP kati bo be ba People Power nekibagambe babigeeyo emyezi giyiseewo mpuuga n'akola ka DA bwe twamala okugera ku kya People Power Front n'akola ku alliance kayita DA akabinja ke akababbi banne naye nga akeekweseemu bwekwesi ng'anoonya baani abasobola okukola kino kibayita People Power Front mpaka olwaliro mubalabyeko ababalabye mubalabye bereti bambalaza ffe n'omubala bakozesa bwaffe People Power our power era nga bagamba nti ebyo byonna byamaze okubiwandiisa mu kakiiko k'ebyokulonda ne babigazeetinga nga byabwe tebakkiriza kibiina kirala kyonna kuddamu kukozesa logo za People Power wadde okukozesa omubala gwa People Power oba okitegeera era okulaga nti bazze kulwanyisa NUP kibasookeddeko kibadde ki NUP akabonero kaayo ka manvuuli teddamu nekozesa akabonero kaffe kano ak'ekikonde ako kaffe ffe tumaze okukawandiisa oba kitegeera bo bamanyi nti amaanyi ga His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu gali mu kigambo People Power our power mukyalaba bangi abagwa eddalu bakyali bangi mugenda bbala kati eyo People Power Front yegenda okuŋŋaanya buno bwonna obubinja bw'ababbi akabinja kagundi ono ow'ebusogaanyi Bijirwa akabinja kono omubbi w'e Masaka yani oyo mpuuga ne banne akabinja ko bano ababbi b'e Makindye bano simanyi kekani akakasajja ako mabikke n'abalala bonna bugenda kwekuŋŋaanya bugende mu ekyo ekiyitibwa People Power Front gye bugenda okimalira muteeke waaga bwonna bugurupu obulaba obubinja binyo obujja bweteekateekawo bino byonna mpuuga byali mu kuzunga mbu simanyi anoonya bamwegattako anoonya bamwegattako byonna bagenda kwezingira mu kintu kimu nga bakiyita People Power Front muteeke waaga kubanga kyebabaweera ekyo kyekyabasasuza kyebaba bakola awo we balaga okay neffe tubagamba nti tubalinze yonna gye muyita yonna gye munaayita tetufuddeeyo twagala kyukakyuka mu ggwanga lyaffe Uganda ate nga tujja gituukako through protest vote